wenti Yesu ketu gende maso atende tutisha tandi kabutandi sisala kunyumirizi wunyumiriza okuva mpanda faba gike visions tutandi kabutandi si iranga tugende maso maktu sako filimu ya Geoffrey King. God gave us the gift of life. Agamba katonda tuwe chilabe chobulamu. It's up to us to give ourselves the gift of living well. Era chirije tuli okuleka ntukozesa bulungi chilabe echo. Nantume Maria Lozi nga kuzanyiranga ana. Tuchatandika na Lozi Falida kusikorene. Tutandika butandi sera tugende maso. Matia sali abasinga manyinga big Bible. Intandu kwa filmu genda maso mpola mpola. Iranga ni nantume hali ya tugenda batumula bakubula amba ramba. Ichatandika butandi si. Na gambie ewagidua Sua Deal Products si. E filmu jetulaba. Babidi ya Sofia kusikorene. Bogere Ivan Katete ngakuzanyiranga Julius Nalube Galetisha Ichali ntandi kwa tugenda maso mpola mpola na Chiganda Rehema nga next kudeni kwale Ichali ntandi kwa yayo iranga tugenda maso Seduke Alani tuchali kuntandi kwa Sentongo David nga next kudeni kwale Kakembo Johnsoni tugenda batumula ko bulambalamba Nenga tugambi ni katunda yatua obulamu nga kirabe eri omubiri wabula kiri erife embiri jeffe okozesa ekirabe ekyobulamu mu ngeri ennungi n'abatereka Claire na Matrofu Monica na Cheyune Judith ye yayiyo lugero atenga nantumbe Joanne yewelofea songa Sebunya Jackson ni producer filimu initandika tugende maso mpola mpola Songa sana kunyumiriza wenyumiriza Mwaga kasi Musikoti production coordinator Ichatandika butandisi Ziwa Posh Ye editor filmu itandika Atenga Geoffrey King Ye mutegesu wayo Itandika butandisi Jibaita Anna In the Great Temptation Bitugendo kulaba Babi zanyo kusinzira kwebye bitufu vya dalebi aliyo Ngabaga amba in great memory of late mom Nyacho Francis Mkama katonda umuzo moyo gwe mirembe Netuja tani kilabu wa ma Mudistricit AMPG Kano gali maka Mkaseda kano Walu waba taba aliba Fulu menju Iranga baga rukwe kani boli kira Kusomero Itandika butandisi Oni abuze chitunzo chenju wechiri kubawa mama ya baga anukuleke waka Ngati baga dewo Baga enda kusomero Na ya baga enda kusoma Weaba ve waka Ulabe ngeje wafanamu Numa nyani embele jebalimu Ntiyambu tufu walu wechi ganye Ngaba chazo Itandi kaputandis Iyo Ila tugende maso Inapensu Kakatika nukagamba ana Ana ye muwaru mkulu alie waka Ta inapensu bambi ye muto Choko budemu Ubude bugenze baino bani bali kusomero kantukaina sente mamatukaina penso Julius Belam Ono Julius taina wa deisa nule mviri Kuwanga neki sanulizo makawano Sichiri iwo Ye kukuna miti tomunyumiza vya kusoma Kati ugendo kudeno mama alikulubi imbi Agende mazi salimu kulimari mampora Mkazi watu Alikukazi shinocheba ito kusika waya Alimu kusika waya. Ichata andika. Ila tugende maso. Kumalini. Batoba inakubani bali kusomero. Kakata anache ya kola. Kwekundu kada pikeni ya sinka na mama. Manjima. Kaninga mga mama. Waluo buzibu. Muna itwe tugende. Na yu muta yulita ina pensulo. Ta ina penso. Penso mruzungu. Pensulo mruganda. Wanao. Akasente tewali nyo bana yagala basome lulimbi lwa muzayi wabula ansa sule ndio kemba we sente ze bibuzo yagala ulabe no lulimbi lwe nyinyi lwali ko sinni miro yentyo bali mabibi bya nakungulo encha wabula lulimbi lwali ko ali mu kupakasa kino che bayite chipakasa Juliasi ayagala bikeni afuna akasente asolo sasula school fees abana bano choka Juliasi Tebaina pense zibagene na kwesa kusumino jibaraga Pense Ebi nobileka watu chapi gulamu Kati ya mga amba chema nyi pense ya chikumi
wabula wansi wata doba yabadale sewe ebitaano ebitaano ebyo kwe badala planning gula mukene kubaji alima asakayo muwogo bwana bakomyeo mogo gubanalira kucheguru amgambye kubitaano agenda guleko penso ya 10 ebinabirekewo bigenda gula mukene Julia bano balika ye Julius palinda ana akomeo alabikeni aleta akasente Nenga ni mama jage jali na iji wageza nuna kose ni mama ni talibu lunchi Nanga simi taba nga yetayo Kakano Julia Saleka ayaga lobu kuru gwendi mkuru wo Oina kumpi tababa watu ya gara kumpi tababa Gana makoja gavamu Hata go wakata andika wo Njia kuku watu damu kumanyi Julia Siwarugono Mea kulira musiko Mzanyi sanzi Kakano luvanyima tugendo kude wa mzei Ye big bible Aje kubo donado na atakara muli tagari Njagaro labe Huh? Akengekali kuono Akengekamuliko sikamuta Njagaro labe Abana bagenda okwetegereza tata lwako mau kakano kirabika ne wakasi yasuzeo kuba budde bwagenda kusomero alabika asuzeo mbirabo bye ogusigala baguletera mundeku bagumu gwako atole gulaba ino kudayalombe ajuzeo kati abana batunula nenga myaka jabwe bewunya mubasajja bonna abali ku nsi katonda abawa mono yababazaala ebya abana basolo byebuza Kakati bwatuuka munjute muli wadde ekirago ekisinga mweraliikiriza omwenge gwatadde ku mutu okugwako nga talinaawo sende zongerako mulala ekyatandika butandisi bamuyita Matias Saliageka kakati agenda otunula erudde wali tadooba nga waliwo ekido Yuki atulide mama agamba omuto ana akomewo waka kumpi netaduba waliwe bitano aguleko epenso ya 10 kati ate mzee iche yakola mafuto bate muli kasitane munze kizotulo tujja kati awo mba mfunye tugenda maso ebitano abikabi chokanga mame abalideko mukeno weche gulunga wana avudu kusuma kenzo kenzi deyo Nabi kanko Neguno guli kumutwe Achalu wana na gubu luanyi Uzanya nisi Gundi gobo ina woli Ngamuli echeche misana na echeguro Ilanga naba na wage nane basuma Wobo inabi oyagala atevi Loboli ya wansose noteka uka full stop Osuko sime chono choli na mutano Banubali wano Kakano mkazi atu ya jaduka Kwa mama amulagiride awali ebitaano n'obudde bwabalese dde obugenda okusoma kati agenda okujjawo taddooba yagambye ebitaano bibadde wano mama yamugambye ebitaano webiri katonda watu ogenda okwetegereza nga talina kyalaba agenda okujja Dadi Ebitaano bibadde wano kukameza mama agambye mbu bibinguleko penso birabyeko Bangambye sente ezo munaye kuliko nezenva Ye yabaze ezo mwenge ziriko Yabaze bayagambye nti sente weziba teziri wozi bozenze Oyagala kumanyira Mulimu mu nsi abantu nga babbi n'atuuka n'okwebba naye kenyini yakuba n'okuviira n'okunviira kumanyira mukazi watu yafuluma misinde akasente muzee akakabye akamize saagala mundabe mukamwa inze nenywera mwenge gwange sigwammwe nammwe munoonye penso zammwe Ebisera ebisinga wabawo ebintu ebiba binywa nze nagamba emibiri gino mugira bawa naye nga wabeerawo ebiginywerako
Ozanya nuku zanya. Katigoni zeji. Julia sogendo kwete gerezi minhude kabichu semu. Kwa yambeko mami mimi maoni. Katugenda kora tutia. Ingeji watali pensa demu nekusumeno nubo nunayuchi. Ana. Fakatugena Julia. Yagamba fakatugena tusome munangi. Ato nogendo tuyo kusumanga. Tulina pensu. Sigale waka. Ojiro oyamba yamba koma amemirimu. Nengo mzade ya njini ya kotokedo mwana. Bwakuta akasente. Akani badeka gula pensu. Na akakaba akanyemo mengore gulo. Baga enda kusomero. Zingenda wali. Omanyi Julia sine omutwe alinga ya sura mwama yenja. Zenamu. Oyo mwama. Ainaba kuwanowe. Sime ya oba yanga mbaba kameme. Sime ya wakacha. Kati Julia sainaba chalibe mbaba kameme. Watuka mkuo ni yeche anga. Alewi kataka na kutuka kusomero. Agenda mbaba kameme. Panangi. Laba bwatambula emyaka jajalina atambula nge jaba amalayo kumbe tainane we yatuse tugende fe mune kusomero ana asinka na mikwano je mukubo byongere kusomero Julius agenze mubaka meme agenze mubaka meme bwama community secondary school wetuli munafe ana we yali asomera somero lyali lya mulembe era munanga tuli mu bibina. Tugenda maso na masomo. Efiri mwegenda maso. Yavute kanga ni chaita mnyuede. Ebisele bisinga alu lugiru wabagano Luganda. Olugamba mbugava mkulia. Olusi gaba maa nyingo ka na magezi. Buba wafunye chukulia magezi wabana go. Naye munebali familia yawe neche encho bo kunywa kuchayi kumachanga bagenda kusomero si changu cha kufuna. Katuge nokude ruda. Chonga kitufu. Baba asabagamba baina mu obuzibu. Kubango kusoma kwani bade kuanguizibwa. Eri abayizi noba we byeta go baina kubani bafuna mu services ezo kubasomesa. Naye ate mulimu abayizi amwa batleta school fees abakerewa. Omizu wata tita school fees mbude chivira kate na basumese mirimu jawa kubani bata ataga nyizibwa. Ambate njaka lwali mkwano gwo. Ana. Ana. Kariwa ita mkwano gwa Ana. Nga mga mba agenda ite mkwano gwe. Abali wano. Basa bali tabuzani. Ochimanyi ntutanzi wa basa bali mkefubo. Basa. Baba deba ine bagende masu nuku ugera munanga laika school fees zibagala abasanza bogera ku Ana na amanyani banu bagala school fees kati aka school fees bakambanya eneruda alwe bivuka ebiri mu kibiina emabega byo bikalifujjo bijja mu kibiina nenge ekyokusoma sike bibeerako kati bagenda okuwulira Ana ali mukuba munobwa ama ngaka school fees watanna kawayo biwulira ewaba Ana babavu bazibu wale ese Ana olumu neche gulu bakikuba endobo ha yachimanya bagenda mugoba twali kirera kiba muyitira okujja kicho cyavayitawo nenge bivubuka biwulide laba Kani. Oluva nyuma. Good morning to you, how are you? Ana chikumpisiza, tukubanja sente za school fees nyingi. Ne bibuzo bibino binatera kutuka. Tayagala kola bibuzo. Basa. Basa akugamba sente singalinga kulumirirwa. Kati nga mugamu na ibasi tebizibi wena bigambi mami vya school fees. Nira wena mugambi dewa dali kumulimu. Tayogera mulimu chi. Gundi gwe oyinza kubanga toyagala kulima na ingo inawo ulimira. Nene wabao no mtunga okulima mulimu gwe nenga alimira balala. Ichu na chochirala. Munsi muno ebintu bisingana. Mukazi watu ba mugamba kasendi baka agara. Bwanaba wakola bibuzo atekedde okubanga aleeta akasente. Kakano waliwo abawaleera bamukyokooza. Ebiseera ebisinga omuntu waba ayina embeera emukaluubiridde.
aite chitegeza ni simu ntu mubamu family zezidi echenche chemisana na echeguru nienga zina banga abalala abalabati sisiba ntu omuntu watu sola kwetu sako choyagala ubanga atali muntu kanetude wabavubu kabano mtagiti ya fufuna sedi katibiga manchetu ino kuna kukula kantufuna amaja kwentu genda gajawa ngabita aniko kutesa ganya kati baina business mwezita tambula bulungi baino teleza business zabe ngabafu nyaka senti tugenda kura tutia kwentu ino kule kantu yia anunu chukana kwebaga loku yia ana neke njini alibubi ne school fees tazisasula katibaga na kumu yiza aku bagena mu yiza aku batia katino chaja biemu kubivubu kabi kalifujo kusomero ebidi ne business zabio waluwa mwara kwa business eko nebitani kumulida neyenga mukade kanoke njini munafe ana alimu kuba daka majari ni mkuhuli majari ni ontanga utubela kusomero onela gira ko tugenda maso kwa anobuwa kachata katichichi kakati omwalo unu majolini baji angabo na kusomero ukuva ewaka kubaba alibabela kuluda lwerumu na iwe batu kakusomero majolina ina bantu babela nabo ilata kili za nyo kumera ne ano ununga mkwano gwe aina mikwano je bali abana baba gagabaina na kasente chokai batu kamukubo ayagada babenga batambula bonna ne batu kakusomero baba tebakwatagana kati ya mgamba mwa ina chadagala omuliramu ne bwana abarede ajja kimuliramu ngatuko atekubonga tukoma we waka muzeyi wuno ekizibu chaina mwenge kubanga gumwedde kumutu omwenge bulwe gumugwa kumutwe abera awulira ekizibu gola boyo bamuyita sali matia original names muntu akoze atya yee muntu anatamira ko sawa bili namba mazima lengere mere lieka waliwe kibayita okuliira obutafa olya oleme kufa n'okulyanga owoomerwa waliwo famili ziba nga zifumba nga sizina kyakkola lwakwakyo nga kye kiriwo kulya butafa ana yakomawo kamyawadda nakadda ono yaga yuka agenze mbachalibe abatamawo kitoze olodde oli mufene Julius aina bachalibe simanyi bakabembe uyo yali kuntogo ali kuntogo kwe kubuza tata tata usibyotya tayinza kugamba ni bulungi bubi sawa bili tana tamiramu ekyo kirwadde kyamanyi jali sawa bili tana tamira enako emuli bubi kakazi kachikako na chikavaka furuma mbele yangeli bani mwantele kede kumere eno ngamba jiri kwa anja kujao ndiye iyo nonge sumani emere uemba na sanze musowani emumba desi inabwe tuchigabana mama yako leseo ya laze mama tanaba kuda mama achayi ya kubange wakao mutogwa tata baina mfu mehe kari omutogwa tata baina mfu basi umalo kulie mbele ee kari ate Julius mama ya gambi ya tina oino gula mkena zi sente zizi no kakati kanwade baka wadi yuru kumi bagule mkene bafumbe ha tato rwawuli da ya kanyole dao abata manyinti abana baina muno uru kumi bade abado uru kumi ngaru wa mkene unayogere dewa chamu tata abadde mbiro wezo wede endeku tena yika mwana jibasi pana baga na kulia mkene sina tamire baga na kunkuraji hauchavafu na muamanyi agatambla ye chizibu che mwenge tugenda masu kakano uruvanyuma sisi wako miyawuda iya where have you been ono muganda we mtu training ya ava rodi kaju zambu genda kuluzi ayo nangu kuliriti omkono gunu makatelo ya garangende kuluzi katolo mkwezi ngu genda kuna wa mfufu ok ikana kawala kama hii ya ayo mkuliriti
Awana akadomola ko tudde. Neba naye. Tebali na ntegeragane waka ye family gambo kubandi ateyo bali bulungi ko kusinga abalala. Wabulage maka. Mama anabambi je yapaka sanga. Mutaka chavate lera. Mukazi atumukasera kana nyuka. Na gambi mere jali masiye. Wabula paka sabu paka sa. Chavaja. Ava kukidima. Yeke njini ye yingini. Aveno. Gaso kakonkona. Kati mutaba nisiye ya vayo. Mutawono vali. Kati ngamuga matata ujali. Aida weda litari uo. Tata yatambu deda zine saa taba utata. Mbade malirizolo. Uluwi mreba mwadadi wa mwade ya diana. Abada mazuka kavalinga. Aleti insuri ya wakuma honga kusambi. Yali mbeke ukampala. Mukaza nechila ikani nukulima. Umulimu wagumazi uguwa mweredwa ni umu sasuzitali uu. Chukaba walabe kama bakome school fees. Nezo kulia tezina bakulabikani zidabibu wako. Njaga lulabe. Kakati ichivubuka chinecha kuzibu mpise nsi ufu. Ipaka sivinja ku. Na guja fubu paka sininenge lije njinzo kuyamba. Kuba kati mbade njaga lambe kweche nkuyamba mkade. Sebe vubu kali vandeli ya gala lilabikobo mchalo na solo imba skulu kwaya kumiaka jari. Ya gala kulabikanti ya te ngoma kwe gamba wano mwano mtu kuba kwe ngomi nkulu ila muvame dubozi. Mwana baba dale se chigambo. Amweni nze solo kulabikani nkwangu izembera. Tata wana didaye nga waluwe chiliwo. Kakacho ruvanyuma. Netuda kumuga. Kasele kabuze. Sika sente kugula. Yake mutanso yono oneka. Mwela. Laba. Mbuno nyono onese nyono onese. Kadijuli ya saina bacharive. Baka bembe. Babira na boe bagenda mfene. Arenga nifene si. Si biba mulima. Kwe gamba. Babiba fene mbufunze. Mama yake si. Bana balu mbabuli wamu. Iya gai mbwa ina sente. Kakati kajuli ya sika gamba. Engini mama kuja hata ina sente. Kale ngeda future yako teri wakao. Kaino jino nyango obude buchari. O family o tatu angadoso la dukula bidida abana. O watu wali mulamwa. Finatu wali bivude kwa ya waye. Ila kale se plani ya kupawa kusoma. Na haba asoma baga amba neka soma ya fa. Na yoto ina usi ugenda kukula mu. Kadi muzomba olawa nera. Ilo geno kula wanga na wanyo njaga wakubatekele nyo singa na watajenyo. Tunulila. Ati baba bali yao gendo kwete gereza. Akakawala nila kekaze. Akawala mwukei ugeza uli kasele. Ata kaganda kajulias. Katule mesebi ntubi inji. Keka ana. Njaga lulabe. Mwa tukasule mani. Netu kakube mwe mpioba. Lengere miaka. Mweba tiabana yba tandiko kula ikani mwa igemize ejitali medonji. Njaga lulabe. Njaga lulabe. Chacha mtaso ni jiriyas ngeleze mpise mbita chagala gena kusomero abafene anyomanze mkulu wete chagala kukula milimu waka ababule nila jiriyas ya tuwe siba ina nyoru gezi gezi na ikule chakule so dey wa mwe mwana ndepu ya wabuhulila wabuhulila anti ze magaye mweso nyue jiriyas mada tuja mweso nyua mweso nyua Abu sanze buli mutaba miruka wayogedde mu chumu ku bempi. Ate nayongereza ake bigambe biragenda lanti bamwagala. Tugenda maso. Mukazi alichava kwata ekidomola kyafuna amazzi. Kubanga mune ine emirimu aina mingi. Tugende. Abaana bava buto. Wama tugende ko mapera ga kaloli. Tugende ko mapera ga kaloli. Yazanya n'okuzanya. Kahano tuba tuli awo. Kano kaka. Nengi rumana akadumula kareze. Lita satu. Kari ageno tuka. Mune guasumane. Yarese lita abiri. Bama nyira da. Embera ya kubona abona. Kakuluzi. Uwai. Nae majori inyozi. Abaita manjini majori ni machi mama ze wabwe.
bamuleserwa mpaka kubeka teri mazi jukira mama wono ana apaka saba majolini majolini ya gami ni mulwade ya dido mkono bana agusiba kekiki kukonvisinga bamula bandi muyi kumbe tayagala kola milimu ne waliwo obelera mu family nga tayagala kola mulimu era ngo osoro kukirimbikiriza ne bagumikiriza neye wabano kwegamba bobato koze mulimu era tewaba agenda gukola tugenda maso Baje banyumi ya mumpola munange. Ne wangu gambe. Ze bamu kwa mwatulo ngambe no budde sino ya budde buno buzibenda bagenda kakufumba mmiri. Mbu Tyrone ana Tyrone abadde chiyogera naye tumalira budde. Choka ana ne wangu gambe. Mbu Tyrone akwagala kati anjagazaji. Kakati Majolini ngata sabu kurule chama. Omani Majolini. Ero tuivao kwa nga siri interested mwebio. Choka anolaba. Echitoku naga doku gamba. Njaga lulabe. Wana liku ya gila kusono. Ngasu wa kugamba ne Tyrone ya ngamba. Kakati nomburulika Tyrone kaja ni kamugambo ono Majolini. Amugambi liku ana. Ana amboba muagara. Relationship. Nangiliasa. Awa watu mde. Awa amagulele. Weno sindi orukono. Awe ndika. Awe ni melo yide. Mwezo gamba siji. Ye melo yiyo. Mungu ni mida. Wala afe watu watutula. Ata mdienga mwango kwa nga mafutaka kena kugwa. Ama ataka kula wiki. Kaka noruvanyuma. Ana atani sokufuka nga yimuchale waka kumiaka je tata rujuju mama yagudde mwe chimbe mbu bantu batani sokwe unyabagenda kumala ko batya ye Julius ne wabata someta fayo mwete mwogera kubya kusoma nga ndi amuja kuntuza muogo nasemeya mayaga natusa kutenda kakano Julius ye ne jasomera limbo nabasome ye bibye kale kale ko e penso obupenso yere mesezo mwana ugenda kusomero tado basimuli mafuta bali mukocha rutambi kwati lebera babo kadibe unya kibagenda kula mama mulwadde akasende keta agisa nachi ha ina kusomera ulide ina famya wajio sasa ya mugumia baino kusoma ila kumache baino kiru kusoma chila le msipio bado jila bidoji chavage zako tede zomu tukubo mtu ya ulira ina sami ya kusoma kada tugeni daba tata kwa chi muli wano bubezi mtio alo kwa mbala bulonji muna maruwa Julius sareka yesi wa kusoma lero si kaina penso nyama akela kumacha mna unaga na napakasa apakasa bichi ulira tata waye ntoleko Natuka no kunne mtuka no musa bibitano bya kuno kunyo wala jina bigana. Na bana sense. Uri ya tatu bwongo mutoleko. Mwe musa na kuba bukubi. Temuna ga mero muri a ubezi muti. Na batata embera ze za chigwisiri. Baga mbe nyonye nkuru yegirize ento okubuka. Labo mwana wala bachitawe wa kujuwa. Au murujja. Kajonga gonya. Omwenge gwanywa gwenyini teguli na formula bwaiwa yo walaji nazaye chikuru nateka keng sinonio kugamba toyinza vamu rusuru ronje awula akojwa mulimu no bugirita asalwa asalwa enseri kuchocha Njaga lulabe. Somero lierio. Kakani noruva nyuma. Chenate dano uwe. Nite suja gini. Mkwano kwe kati mchibina avira niluye malamu ugerira. Betube ira kusomero. Umpisa bubi. Chuka. Kale tuula. Tuula. Kaka lako wansini. Kati njaga langu uri lewe. Kati sebo Majolini haliena akebira abawala.
abagaga tregobo wakula bulungi oboli namu ipsi omanyeri munaye jitukolera bachinzera kunkula yo buli wempita mukubu abantu bebozo bachichi kati munaye nza abantu banda babulala banda banga malaika etambula kutaka so munange tulino kubanga tweyia bino banaba byogera tebakala nyombe era kutuka banyigiriza nga bwenyigiriza ana era bobeyia era omuntu yena yagala okulaika nyobeera ng'olabikako bulungi nga majolini oteekeddwa okuba niogenda ku ekyo kyaggamba kati alina abawala baagenze okulaika nyayogera nabo alina system mwayagala obasisa system ki kati onaja namugaa gye nakutumye nayekubanja ono teyasasula kati yamugamba ngenda kuwa yesu 12 naye ebbiri ezo sooka oyogerereko ebigambo ebikkirizisa omuntu oli tunuulira kwata ngenda mwongera mugambe awo nja kwongera mugambe kano tuba tuli awo kakazi katunga kajje wa baasa wabula tetumanyi oba senta ze nazo naye ng'ekyamazima yandibanga zekwegayirira yatuuka good morning to you Anna ngenda Anna wasuza otya Today there is nothing I can do. You know exams are on Monday. How comes your parents haven't got anything for you? Te walinga yogena tula mu kibina kyebibuzo ngatonna maloka seneke tukubanja. Munange yarwadde. Mune mama yarwadde, mama mulwadde chimbe kya muguddemu. Ogenda kudda. Nanti ebibuzo byote bidwala. Kadi chobo dinokora ku kudda yeko mulinde waonera. Amasomero abakazimba n'abakazimba bakugamba siwali we baba wolansa we seminti kali wobole tena kuyo musanyu lya balobo ino kwegendereza efilimu egenda maso somu nango luvanyuma yajja agamba mukwano gwe mune yegayiridde basa n'agaana era bamugambye akwate kuba agende ewaka mpaka mama we wanaona analeta senti naye ekyobulwadde okakasa ddini omuntu agenda kutereera lona kubweruti kitegeeza alina kudda ewaka kutuula butuuzi alinga kati asiibula ebibuuzo byakubbalaza balina ennaku mbale munnange kankuleke munnange mwebaze katonda bazadde bamwe baafuna esente ne babaweerayo mu budde nze ngobeddwa efirimu egenda maaso kakati bano bagenda okulengera nga Anna afulumye ate balina kye babala njagala olabe ono kyava jja mbuzi wayi Anna kiki kali ng'amugamba nti munebanga be school fees nzira wakazi zino naye ng'ekituufu teziriiyo kuba ino zimpa mama mulwadde muye kati ssebo kino kyakola nga kimugamba waliwo ku kyalo wano waliwo akabanka k'ekyalo bawulawo emmaali ogenda ne wakuwulayo akasente n'omaliriza ebizibu byo ngeni mama ekyo nyinza obutakimugamba nkitya maama ne wankubadde mwavu neetaagala nnyo kwewola tugenda maaso taironi yamuwadde amagezi ago agende agaye maama we bagende ku banka yeewole asobole okulekani asasula school fees kane tujja tudda mu bbala aba atambula gwotambula otya otambula tunudde mu waggulu nga nsawo yamanda bansonyiwe mujaluwo kati atomera mujaluwo mulaba embaliga bamwakula mutya ebirowoozo bimusobedde mukazi wattu bambi biyitirivu nnyo atambula ali mu birowoozo maaso tegali mu kkubo kakati ye yabirabanga bukyadi talina geekubya stressi ng'akyali mwana muto yayonze ndiba ye ali waka katuba tuli awo maama aliwa ali eyo ali eyo ko kali mu ndiba yaako tekaagala mmanya maama okuva ne yava okulima n'atuuka okubanya sente ng'asasula taliiwo puleesa yamukutula omugongo ewaka balina olugoye lumu alwoleza ku mubiri alina agomesa eyokakade maama yamuyita maama maama
mama bana nabo baba sasira bakadde babwe oyinzo komongo tumbulire kizibu oyinzo kulaba muntu ngolumbe rumuruma ninga atolu solumba ruluma muntu nange sente zebibuza mama sente tewali omuntu abamubalwa labirowozo oli na alwala nga naye rumbe situmuruma naye na alwala tunulira olwembeera tebanalya bana babagobye kati ngona mugani mama lo mukwano gwanga mbulide ku somero ndi waliwo akabanka akagaba looni eza school fees osologera naye kati munaewe wola yakasente nenkola ebibuuzo munnange naye awo abagezi ennyo we bebuuliza bw'osoma ennyo ennyo n'omalako kiki ekiddako ng'omazeeko example eriko abo abamaze okusoma ne bamalako gwe n'olaba abasomye nga bamaze osoma era nga bakola era nga emirimu baginoonya ne bagifunira mu budde we bagikola ki we bagifunira ne tumalayo esente zaabe ne ttaamu endala bwetutya mwana wange ebintu ebyo tetujja kubisobola awe maama maama yamugazi sola kwewula sente nze kennyini simanyi kweddiza bbanja lyakyamisa n'oba kyaggulu ndyoke neewola essente nfuna obuzibu tekisoboka eyagenze okunoonya ettamiro yalifunye wuno akomyewo mwe bakaye basoli wano nsinda businzi bakazi ano bali eri bakola abakazi bakolerera babbaabwe oli wano wenawenaye baseyasa enviriizi kulinga obugulu bw'eggongolo wangi tasobola genda kukola nga mulwadde olwala bunafu bw'oleega abakazi bali eri bakola nenonya nebitanompenge nenywe omukowala gino okagana ogana efirimu egenda maaso ngenderera bawe ya mutabu sajja uliya yina bwakyuma awunya omwenge gwa mwaka mulamba kwegamba guli gwava mukula ne gududda gududdidde ku ye omwenge okududdira ku muntu tasasira dde omukyala amugambye asituka agenda akole bakazi banne bakola balina amaanyi kakali n'oluvannyuma tugenda mu maaso ono wuno kakati ne bagenda okutuuka bali mutabamiruka ono ava kutunda miti janjaga genda yono ogitundire waliwo abaana okusomera abanywa enjaga bano be bakagitunda olaba ono omudomo kwegamba gwamu enjaga bona mugaziyo omudomo ne masita oli akabeera nnyo omwana kati ono atunula nga sitiiki y'enjaga gezikaleero n'omusajja mukambo ayinza n'otukuba simanyi tulina okugendayo kati era amagezi tetulwa nawo omwana akola omusokoto nga guva makindi empaka salaama musokoto efirimu egenda maaso njagalulabe nagambye ewagiddwa Sua Deal Products efirimu gye tulaba era nga tugenda maaso n'ekifaananyi kino bali eno bali mukwaka gawulire gawulire kakati oluvannyuma tuba tulio nga luwa ababaaya abalala abayingiddewo ababaaya abalala mu kuyingirawo ababaaya abalala we bayingirawo efirimu yiino ono yabawo enjaga ogitunda naye giwunye leta emaali bakuwa sente ogenda otunde emaali bakuwa enjaga ogenda ogitunda oleta sente odda muzannyo
Jaiza wakakola. Samu juki. Laba bosi. Samu juki la jina kujia. Ye bosi. Atandi somo juki za samu manyi. Embera yali nzibu nyo joli. Tumero. Na ye embera nenji kwangu iza. Nukusu molite wa suma. Chimu. Olide. Nenji kwangu iza embera. Zeyo. Katimu kwangu iza embera. Dada nasa kusura rasura waze. Necho ze. Olida. Okula nimi. Sakala mudraza njira mumari mwana. Mbiba gambia mari. Kudira sende za mnemuziria. Olide. Bwema lotunde mari. Ade sende mukabankabe. Temuakala kuza magoba. Mwiri ya mwimi. Dari kwa mwizu. Na gambia bosa yukera muli kutaka we chini. Chini ya ulizi. Kukolele chisamu. Samu. Samu. Osa sudutia. Juki na tuwa ulira magamba. Ntibako le nsobi. Iranga beta kama beke ngejiba inzu klikani baku wataka sentaku. Babenga waka zayo. Ne yaka sende nga kabu ze. Iranga manonya plan. Yukule kani baza waka sende. Bali bati okuja wa mugaga. Iyeba wange njaga jiba tunda kusumeru. Babu. Mvire. Nakubili zoka. Au. Pase mbanga lima zena au. Mvire. Pase ndi jazita kuhikeni. Oza kugambi ugende. Oba deti. But I disappeared one in them. If you didn't get a muscle, big with a wa Kakati Ruvanuma. But now for Bagazo Krikani from Bakachai. Natch. Munda wa chemi sana ya wedeo. Nange, nada vienge ya wedeo. Chai wabadiba mutokosa. Umanyimu mbeleno. Bobanga bafumbie kachai. Ana aliyeli, aliwaliyeli ya kawabu. Bebaba bafumbie kachai, nufunida kuwa mumonde, ni uta teka musukari. Nange, simanyi. Kufa wada, mudaba, abakana. Igenda maso. Chevitambwa mufunga maisha. Chai. Chavaja. Ndakusako suadirumadaps. Ndakusako chaliwano. Yabakema mumepchai unali mazigo. Kani atude vivuza usa suna school fees. Kariba mulaba angaita u. Balu uzani alaike kiluza ya chukuzeti. Ya chukuze. Kari masano mafata kundai. Badaboba agenda mutapu. Kwe ula sent. Abaye bakala kukuma sente za mukazi. Singaba aze uze. Basolo kusasura mabanyaga wagenjaga. Sima nyola bensi. Efili mwegenda maso. Waliwa mchana azaya ayagala kaloni. Oba msindi kaji. Kakani ugende ukudenu kia fesi ya loni ya kabanka. Mugamba ali ngemu katono. Na ingala vika centers ni mweta. Vula yote. Kali mugamba ali. Okay. Beba naba ule sente. Atinga batunula ngoku banja. Mama Ana. Mukazi watunga. Bamuita. Aingiremu ya face munda. Inajiba ule la sente. Ilo gendo kujoku la sente. Waba webe ino kusoka atungo bedelua. Gabamita mofisi yomukuru. Okwe wola siku biu kumuntu alimu chikoleo chokwe wola. Ne waluo kwa agaro okwe wola. Nganawe kenyini eye wola. Tumanyidiri wosasula. Wola mka sente. Sente tuzi wola. Ulida. Na yoi ino kubango ini bintu ino wa mamu. Tuta agenda gamuntu. Ila ganti ulimu na Uganda. Bawola sente. Ino kubani kadi yemoto pa. Omuntu okwe wola sente, osolo kusinga yu kadi ya motoka, netukuwola, osolo kula ikandi obane ndaga muntu, echina gani olimu nansi, oino kuba netakari osinga yu ichapa ube ndagano. Tetu sobola kula mikandi tukuwa sente, ngatawari musingo kututeka yu. Mukazi wapi, taina na ndaga muntu. Kati omuntu hata ina na ndaga muntu, omuka ambote andi leta kadi ya motoka. Igenda maso.
E fili megenda maso. Kakati mama yatukeka. Sente ya genzo zeula. Nivamu sabibi yetago vyo kumuola sente. Kono ya ula anga kila kuzirika. Mama ba mugambi aletenda ga mundu. Okulaga ni munansi. Uyino kuba ne kadi ya moto kange kyo musingo kyo bugaga kyo sayo. Obe cha pache taka kulaga ni osinze yetaka lyo. Ya kuzinonya. Sente tebagenda zimuwa. Embere kubanga ne wewe sige ebizigo tebisobola kulabika ndi bikukwata. Embere kukuba. Kakai noruva nyuma. Ebyo kusoma bila bikanti byo byagira muddala ekizibu. Era mukazi wa tunala bikanga esanyu embera. Byo ndabira bikokuba ni bikendede jali. Kakadi mukadde kano. Bano balika majoli ne muganda we. Kigamba. Bano bayina emirembe gy'olaba taata waabwe akwata kubuna atambula n'agira n'amala ebbanga nga sibaliiwo. Kyokka ebikwatagana ku by'okusoma olwo byebatamanyi. Eno pepa ngenda gamba omusomesa ngolule bugolozi njamu wa sente kuba nze simanyi ebibuuzo byebambuuza. Bali wayisi balina kye bategeera ku byakusoma. Ono mukazi atwakirira ku luzzi mmanga. Kati aba agenda kamajoli ni kamulaba. Ne majoli ni taba kuchupa buli kaseera abeera mulwadde abaana batyo gye bali bawandwadde. Nagwe majoli ni nkubuulire. Ulira. Bangobye school fees kusomera. Kyokka mama yagenze bamuwole ku sente bamubye. Ate yangambye talina sente nyinza obutaddamu kusoma. Lekera awo kuŋŋaŋŋala. Tolowooza nti bw'onaŋŋaŋŋala buli kadde ne mbeerawo nga muŋŋaŋŋala olwo munaafuna sente. Sikia. Naye majoli ni okimanyi. Awaka tuli baavu kati oyagala sente nzigyewa. Ennaku ekuluma n'obanga omutwe kennyini gutunulanga obwavu ogulaba. Kati ya mugamba nze nagamba singa wakiriza kye nagamba singa ebintu byayita mudda. Oli awo zimba kata na mutwe gwonna munene nga akigule kati kujja na kundaga muntu. Akagoye akalungi. Gwe genda ofuna olugoye olabika okuba nti lwa mulembe ojenze kutwadde gye bakolera sente. Olugoye nina lumu lwa Kulisimansi. Olwo lw'oba oyambala. Okutene ku nkyakya zikendeere. Mabanda bakole kiro bakole. Kadi ya mugamba agenda mtu alaje bakole ne yali bakolera yo kiro. Bakolera yo kiro. Amugambi agende. Yetereze. Bagenda kolera yo kiro. Waje bakolera yo kiro. Jagala twale munne bafune ka sent. Egenda maso. Kakadi munango luvanyuma tugenda okudde waka. Ono yakunganyiza mikwano gye Julius balika bali mu ndiba. Balina amannya Katebe, Kabomba, Kiryankusa. Gambe. Bali wano. Bali mu ndiba. Ebyokusoma bo baabivaako. Kakita baamanya ne waabwe teri sente. Ne bagaana okuteeka pulesa ku bakadde baabwe. Tebaagala bamalako mirembe. Ono bamuyigiriza akyali mutu kwoza bintu. Teyifuka maka ga musajja noga atumanyi kuza suwani. Ennaku eba yakuba dda. Kati obutadda mu nnaku eyo oba olina okukolanga w'oba olagiddwa. Kaakati ono nga tajjayo akagoye. Kaakati ono nga omanyi ebya Kulisimansi zino. Kulisimansi omwaka ogwa gwa goye ke wayambala kaba kakutuuka. Naye wagenda oyitawo omwaka. Akagoye kaba tekakyakutuuka. Kakyakola ng'agamba katooke. Bwe bakubuuza gyenda ze toyogera. Nina gyendaga kamalu genda okuyiiya. Omuntu kiki oba ogenda okukola kyoba toyiiriza wakanga ogenda. Efirimu yino. Tugamba Julius genda zowe Julius wa lugambo nnyo naye kimanyi mukudde alyo sweet sibi. Susuubirayo ka sweet. Yakuwa ka sweet. Egenda maaso. Ayambadde akakulisimansi ke. Munnange oluvannyuma. Kakati yagambye munnange amutwala mu bizinensi y'omu. Era business mbu ya kawungeezi. Kati yakola. Ng'asooka kubira bachalibe nga bagamba nti ayi maali kweri ku luwonzi.
kumurundi kuno nyala kumsa surira mazike era nyagala mpapula zokate munzi za muoli simanyi sisiditu ichuma nchileta basi aina ne simu mukazi watunga atuka ata nakuwe kulume nyono utayambala kungatongo budde buchali ichigere che wagula ogendo laba angateli size ya silipe ichituka kati unajide musilipa bamutu wala kukula ichigere che wagude wagude laba waimilide nari ngulu solobi akukeka kwe kwa ina ya kalunji laba yo katunda watu kugenda tuko lila sente meka nze kano kemfunye yu katulabe asi akakwe kalinga akagatirira obugatirizi kandabe ono chuka ndabo bakulike ebikola akabira laba kulika adiweya mwana gwo mazemu amanyi Nemanyi, kangwa sana kumukatuma. Shite. Kadi ya mga ama endoso la kola sene nguli musiripa. Ila chetuba tukola. Kangwa kubugatu. Kangwa kubugatu. Yuko manyo kamba lenga tuse. Ya mala, isambu wangu za tumini yako. Otegera bulungi, jamu, chimechechigenda mbuni. Efiri megenda maso. Nga mwa kubukato. Wena weno mugere kukulinga gwando goyi. Panangi. Mwano mutoke jyo mugere uwenkani dao. Kumbe bizibu. Echigere tebachi temi nganga chichari. Evigere wotabi ambaza angato. Mubi kumbi na muru gabire. Echingi gange ngano. Mechigaziwa. Bulimwezi chibachira ambara. Tugenda maso. Munangi gabagenda kukula. Na inga bagenda kukola wa. Mune ya mtute. Majolini. Tugenda okuda mbidongo. Bavubu kabalienu wali muzipuru tepo. Agenda maso Efilimu agenda maso Itau Ngaba yingire ekibara Nagambi ekutu suwako suwadiru products Baba no Gaba yingire chibara Umwana chakuzi Alese mwana mune mchibara Alese mwana mune mchibara Efiri mwegenda maso Mwana wa sumedo, aleso mwana we sumedo. Efilimu egenda maso. Efilimu egenda maso. Atu manyo daje bigwera, ne filimu ya feno. Daba yingida, wali ya mataraga kange mwenye nyengo mwezi, ngenjuba. Wana je bulio bwana bwo butobu wala buno omanya amalala abo bulabani buli musanyu esanyu lino kintu kikulele bulambo omuntu ne waliwo esanyu litali dungi omuntu natandika esanyu ko bubi efilimu egenda maso efilimu egenda maso katweje bigwera jangu Jango jango nga bamuleta kati bamuyisawo mpaka manju kali kumbe ni wali wapo ye kwe kuwulira akonkona bagenda okuwulira akonkona ekenda maso
Enfirimu egenda maso. Katugenda okudde waka. Aladaliwo kuyambako kuingiriza kubi. Ogenda okwetegereza muganda abitanadda. Kano kati ayeri ate kagala kawerekera kwe njawo mperekere. Julius yaliwo. Kumbe ana bamututte ku business. Ebali checho. Yeye bali. Ogambye nti emaali tegobwanga kwe manyini omwana nsula nnyo mu krokodayiro gonya asoko nzijemu kwata lengera omwana ono wafuuka omuntu yenna adiringa mu bakyala nga ye property w'abakyala yabamansita yabatundayo PMP yagalako 20% gotonti Bamu wadde emitwalo ebiri n'amugamba yingira ogenda okole era ku ssente ze bagenda okuwa manya nange nako 20% ne ku zono ze bamuwa ayinako 20% kyokka yamaze omugyamu weegendereza obulamu bw'abantu oli akufuukira mukwano we n'abajja tugende kulaga ssente gye zifa naye nga kizibu efirimu egenda maaso Efirimu egenda maso. Efirimu egenda maso katulabe. Bwobulala bwabimanyira. Abawala babeera ku masomero. Nga bano bagenda ku kantini tebasimba kawunga. Ekyo ne kibayisa bubi. Ne balabanga bali ababa bali eswaga. Tebasimba kawunga. Bo balya ku kantini balina essente balina amajja. Kati abaana baba tebasobola kufuna ssente mu makubo matuufu. Nabo bafubanga bye basobola at least obere nga banoonya ssente mu mbeera yonna esoboka asobole okubanga bali essoga ku ssomero njagala olabe ku lw'okuba oli abatalinaamu ssente zakulya ku kantiini ate nga abasinga okubosinga rawundi ku ssomero balya ku kantiini balina essente tebasimba kawunga be baakabi naye abayagala abeereko abaakabi kati omwana ono olengera gye bamuleese esajja evubuka ng'olabira sinavubuka naye essajja ne liryoka lijja nga lyetoolola liri ku round about be bano bawuliraga kagwa ensonyi erintu eryandibadde libaaba ly'omwana yawulira ng'atidde ne batandika omutema sipeeya essajja ne limutema sipeeya yawulira ng'atidde andibadde nga lyeribuulirira lyesunga byonna lyesunga lirino ne liryoka lyesunga liraba liryawo lyonna weririweewo efirimu tunoolera yasooka n'alowooza ebintu bingi ne limala okulaba nga kyekyo limala okulaba kakati nkiraba oyagala nkweyomeka ekyamuleeta mu bino kyali kyakubanga anoonya kasente kamuze ku ssomero oba oyagala okudda ku ssomero sente nja kukuwa omuntu bw'aba mulunzi kale nga mulunzi era embooko gy'okubisa embuzi si gy'okubisa enteera naye ebintu obusaasizi byaggwawo kakati n'okudda ewaka bayita maama gye emmere erabika eyidde muganda waabwe tannadda naye ng'ekituufu gye baamututte tunuulira kati mu kiro kino ebivubuka biri we byalabye maama Ana ng'agenze mu kabbanka kuba teri agenda mu bbanka kwewula ssente ne batazimuwa mwegendereze nnyo abayingira bbanka babaawo abaakubala oyingidde bbanka mu buli mbeera oyingira bbanka oba onoonye ssente tugenda maaso kati bano baategedde nti bali kebayingidde bbanka
Mama kayingide banko kuhula lika ya jiyo sendi. Azirina. Kuwa sendi wazi tuwala kumane kusomero. Nenga jitufu sendi mama wazi mumi. Kadibadi wakala sendi wazipe. Mungadana wazi tuwala kusomero kukula vikandi ana atule bibuzo. Ya ana little doubt. Esawa. Zamumbe mele. Eyokulie chikulo. Bagi ndo kujula vale tebugu. Ana alimugundi. Mloji. Tuyakala sendi, tuyakala majia. Uliti. Atoke ndo cha murutama aronga atori wanuru gamba sima nyote gundi. Ana natima. Yatia. Evija vye gurude ya biti. Naduka. Kunetina mafana. Kakati kwa duka. Ewaka. Waduwa madumbi. Banuka tebana na jula. Ni wama guwamu. Tuwe senti. Banda. Tuwe senti, ita senti. Sina senti. Ita senti. Ni wajja ye biyambi. Tuwa kulabie, ugenda kutuwa senti. Kumulamu ne senti ya gara wachi. Kati nkosikaze senti zo necha ambe nchikulekele. Jikusemu mkizi. Tewano nye senti mubanka, tuwa kulabie. Banda. Mukazi watu. Sina senti. Mamu kunya kunya. Yakanda kwa uza kote wampa tante. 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 Kote wampa tante. Yangu. Ukakasa kote wampa tante. Kasa tebakuwa mama te yakutuka bukutuzi ne batiko kunonya sindi mama yukira dene embe muruma era oba mukanga bati yazikira buzikizi banonga banonya nonya tebaina chebala abadde ne bafulumenju mukufuma ingira bagenda ana yali atuse wanje bane mitoji bade kutaka kutuka gendo kwetegereza alenge de pula yandika ajana mama yafa ngaga mama kwanchu tani kubulamu era ni mche na yiga njipolo ukula mikandi wako chweta neo chuma weta anga watu sona kuchifuna ata yiga nyo kwa angala chote ana in the great temptation habadi nantume Maria Loza kuzanyiranga ana tuwadi tulabeno ana tuwagara nyaba wagiremi na Uganda yini kutusi wako suwadiru products akume Take a guitar, baby.